Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindika ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunakubeera nga tutandika omusomo ogw'akadde kano, nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala mu kamwa ekyeru ate ng'ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu, nedda, naye ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ozuukuka eri amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, osobole okubeera nga ojjukira ekitangaala ekyo ekikukola, era otegeere nti wawangibwa ng'oli mutukuvu, era wajja okusobola okubeera ng'oyambala ebirungo by'obulongo bwo ku ggulu, okuva mu ggulu gy'otudde buli kadde, osobole okubeera ng'obuleeta mu bulamu obwa ssekiriba kya ttaka bw'olimu. Weewaawo, practice eya obukulenge buno ekkumi n'obubiri obwa eggulu ery'ekkumi n'ebbiri, ngezezaako okubeera nga nfunza ekifaananyi kino okubeera nga mbawa langi zino, kubanga si nnyangu kubeera nga tuzimanya, naye nzikolesezaako, naye ezimanyikiddwa zo ngenda zoogera bwogezi, sizitadde mu kifaananyi. Okujja ku mpozi ebuzaabuza ennyo ye nja gibabuulira nga ngituuseeko. Aba WhatsApp ngenda gibateerako, mujja giteebereza, naye abali ku YouTube mujja kubeera nga mugogolinga musobole okubeera nga mugiraba, then muteebereze nga eteekako obukulenge bwammwe ekkumi n'obubiri mu mwetooloolo ogw'obwenjuba etudde mu nda yaffe. Weewaawo, so nsaba mugobere instructions ze ngenda okubeera nga mbawa. Weewaawo, abagalwa, kye twetaaga okubeera nga tukola ffe nga tuli bumu wamu n'eggye ly'abajjajjaffe mu ggulu wamu n'endi waffe, kwe kubeera nga tuluŋŋamizibwa mu kubeera nga tuzza buggya omubiri gwaffe gusobole okubeera nga guyimusibwa gudde mu katiba ak'obwa sseemyaliriro ak'omubiri gwaffe obwa buntu mutono obututuddemu. Kino kiyambe okusobola okubeera nga kiteekawo okukyusibwa okutukuvu okugenda mu maaso mu mibiri gyonna egikola sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, okukyusibwa kuno kuviira ddala mu kukyusa sseŋŋendo okubeera nga eva mu carbon based oba mu butaffaali obwa carbon okudda mu butaffaali obw'ennanga oba crystal mu kitangaala eky'enjuba ezitudde mu butaffaali bwaffe. Kino kye kireeta okwenyigirawo okutukuvu mu misuwa gyaffe n'enduka y'obulamu bwaffe mu mubiri gwaffe ogw'obwa ssekiriba kya ttaka, ogw'obwa musoke, ogw'obwa kiwanuka n'ogw'obwa mukasa, okubeera nga ginywezebwa n'okuddizibwa obuggya nga tutambulira mu mayengo ag'emitendera egya waggulu, kitusoboseza okusobola okubeera nga tufuna ebirungo ebyo eby'ennanga ey'enjuba yaffe ey'obukulenge bwaffe 12 obw'eggulu eryokutaano. Mukitegera, abaagalwa, ekitangaala kino kiviira ddala mu mutima Ogwa Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, ogw'ekikkoowe ekitukuvu. Mukitegera? Era nga bwe bulamu bwaffe obwo obwebongera mu nsi ey'eggulu eryokutaano, era nga obukulenge buno 12 obw'obwakiwanuka wamu n'obulongo obw'obutafaali bwaffe oba obufundiko obw'obutafaali bwaffe bwe tuyita DNA buteekebwako. Abaagalwa, buno buyita okuviira ddala mu kikoowe kyaffe ekitukuvu ekyandi waffe okubeera ng'ateekebwako mu mayengo amayengo ago agaki aga seemyayiro waffe okuviira ddala mu birowoozo byaffe n'empulira zaffe ezo ez'obwa ssekiriba kya ttaka zitulabako, zetuwuliriza, zetukombako, zetuwunyiriza, ezasenga w'omutima gwaffe n'okuteebereza. Abaagalwa, gino gy'emitendera egituteekateeka nga tuli wamu n'eggye ery'omu ggulu. Bayagala tumanye nti buli kikkoowe kye tussa nga tuli buwamu ne Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka kye kikkoowe ekyo eky'emibiri gyaffe mu busukkulumu mu mayengo ago ag'ennanga ey'eggulu ey'okutaano eg'ebirungo byaffe ebyo eby'enjuba yaffe etutuddemu mu tteeka ebibeera nga ebitteeka mu butonzi ebikkirizibwa ku mutendera ogwo. Buli kikkoowe kyonna kituddemu ekitangaala okubeera nga kyebongera eri buli kakulenge ak'enguuvu oba ak'omusanvu aka buli muntu, nga ekitangaala kino kiyingira okuviira ddala mu nnanga eya sseemyaliriro ey'enjuba yaffe ey'eggulu ey'okutaano, okubeera nga obukulenge bwaffe buddizibwa buggya nga tutambulira mu njuba eno ey'eggulu ey'okutaano. Buli kinnoomu ku ffe obukulenge bwaffe 12 butandika okubeera nga bufuna entunnunsi ez'ekitangaala eziyakaayakana n'ebirungo ebya lubaale waffe atudde mu nda yaffe mu ngeri ey'enjawulo. Obukulenge bwaffe 12 butandika okubeera nga bubeera bumu wamu n'omukululo ogw'enjuba ey'eggulu ey'okutaano, okuviira ddala ku kakulenge kaffe aka waggulu ku mutwe oba ak'enguuvu okutuukira ddala ku kakulenge akamyufu. Mukitegera, abaagalwa? Olunaku olwaleero ebitonde eby'ekitangaala okuviira ddala mu bujjajjaffe mu bw'enjuba weebiri okubeera nga bituyambako okussa ekikoowe ekiggya eky'ekitangaala kyaffe eky'obukulenge bwaffe 12 obutudde mu ggulu eryokutaano, nga tuli mu kadde ak'okusirikako oba obusirifu oba kye tuyita meditation. Abaagalwa, tusabirwa okubeera nga tussa ekikkoowe ekyabulamu. Ng'ossizza ekikkoowe eky'obulamu, laba obukulenge bwo 12 obw'enjuba yo ey'ennanga ey'eggulu eryokutaano n'ebirungo byabyo kimu ku kimu. Ng'oyita mu bukulenge buno, teeka essira ku langi n'ennamba ez'ebirungo eya buli langi yonna oba amayengo agakuweereddwa. W'obeera nga olina okukoowoolebwa mu mutima, omwagalwa, nsaba weegatte wamu nange wamu n'abasamize bonna oba be muyita light workers okwetoloola Ssengendo na Ttimba okusobola okubeera nga tuteekako enkola eno ey'ekitangaala, era kati tugenda kubeera nga tugitandika akadde kano. Nga tonnaba kutandika, yogera ebigambo bino nti, nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu mu linnya lyange ettukuvu, ndi era nga ndi wange ali bumu wamu ne ndi wa buli mwana wa Katonda atudde ku sseŋŋendo na ttimba, nga ndi bumu wamu n'ekikkoowe ekitukuvu. Nga ndi bumu wamu n'Ekitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wamu n'ebitonde eby'ekitangaala okuva mu bujjajjaffe obw'enjuba obutukuvu n'omulimu ogukolebwa mu butukuvu mu kadde kano. Nkitegera mu ngeri eno, omwagalwa, tandika okubeera ng'oteebereza buli kirungo eky'olulubaale nga oba ekyalubaale mu mwaliiro guno nga kiyingira eri ggwe okuviira ddala mu kikkoowe ekitukuvu, nga kiyingira eri obwakiwanuka bwo obutudde mu mwetooloolo ogukutuddemu, nga kino kibeerawo. Leka buli kitonde kyonna oba buli kirungo kyonna kyezze bujja mu bukulenge bwe bwonna 12 obukola omwaliiro gwo obw'obukulenge bwe 12 obw'ensi ery'eggulu eryokutaano. Kitegera? Weewaawo. Kati wano we tugenda okubeera nga tukozesa langi zenkozesezza. Langi esooka yeeri mu kifaananyi. Yogera ebigambo bino wammanga: Ndi kati nzisa ebirungo eby'enjuba yange ey'ekikula kyange, nga ebirungo ebyo nga ye langi eya sulphine blue, blue oyo gwenkozesa mu kifaananyi. Kati teebereza nga amayengo ago aga bbulu gwenkozesezza gava waggulu gayingira. Laba nga gayingira era nga gazza obujja obukulenge bwo bwonna 12 nga bujjuzibwa amayengo gano aga sapphire blue light. Aha, ng'omaze okubeera ng'okola ekyo, then kikole kweddako langi eddako, nga langi eya yellow ne zaabu, ng'ogamba bw'oti: Ndi kati nzisa ekikoowe eky'ebirungo byange eby'enjuba ebya langi yange eya yellow ne gold. Abatasobola kubeera nga muteebereza, kola kiruubirirwa. Gamba n'ekiruubirirwa nga nnungamiza omwoyo wange omutukuvu, nzisa amayengo aga yellow ne gold. Then omulongo abeera agenda kukikola. Then odde ku langi eddako eya eyokusatu, era oyogere ebigambo bye bimu bye njogedde waggulu: Ndi kati nzisa ekikoowe eky'ebirungo eby'enjuba enjuba yange ey'omunda eya ennanga eya pink oba kye tuyita crystalline pink, ye langi eyokusatu eyo eddiŋŋana mu kifaananyi. Kitegera? Weewaawo. Ng'omaliriza, kati dda ku kirungo ekyokuna. Gamba: Ndi kati nzisa ekikoowe eky'ekirungo eky'enjuba yange ekyokuna. Kati sa manya, laba nga oyingiza ekitangaala ekyeru. Ekyo sikitaddemu, buli omu akimanyi, n'omuliro omutukuvu nga gukka era nga guyingira eri obukulenge bwo bwonna. Ng'omaliriza, genda ku kirungo, tugenda ku kirungo ekyokutaano, era gamba: Ndi kati nzisa ekiko kati sa ekikoowe, nga ogamba nzisa ekikoowe eky'ekirungo kyange ekyenjuba yange eyo ekyokutaano. Laba nga oyingiza gye tuyita green obwa emerald, afaanana nga green oyo gwenkwesezza era mu kifaananyi. Laba nga ayingira era. Then ku kyomukaaga okozese langi eya lab gold. Lab gold, ekifaananyi ekyo nkitadde wansi, kiri kyekibadde kiddako, naye tekivuddeeyo bulungi. Nenge aba WhatsApp kyo nensalawo nkibaddiremu wansi mu musomo guno. Then ekyomusanvu, ekirungo ekyomusanvu, laba nga oyingiza akakobe ow'amazzi. Then ekyomunaana, laba nga oyingiza langi emanyikiddwa nga aqua marine. Kyekirungo ekiddako awo ekiriŋŋanga bbulu ow'amazzimazzi bw'atyo, kye bayita aquarian. Aquarian, aha, nabanga nakyo kiyingiza. Then ekyomwenda, yingiza ekitangaala ekyamangeta, ekyo ekiddako ku kifaananyi ekiddako awo. Waliwo nga togoberedde kali makkati, naye ekisooka ky'oba okozesa kati. Ate ekiddako kya zaabu, kya zaabu ekyo kyo zaabu mumumanyi, kitegera. Ekyekkumi muse zaabu, ekirungo ekyekkumi kya zaabu. Kati ate ekirungo 11 kyekya ekifaananyi ekyo ekiri second last, ekiriŋŋanga kipaapaali paapaali, aha, kyekirungo ekya langi kye bayita peach, peach oba kipaapaali paapaali, kyekirungo 11 ekya enjuba yaffe entukuvu etutuddemu mu ggulu eryokutaano. Kati ekirungo ekisembayo kyekirungo 12, kyekimyanjiddwa nga opal, kye kifaananyi kyensimbyezaayo okubeera nga nkozesa mu musomo guno. So laba byonna nga bikkirira eri omubiri gwo oba eri obukulengero bwonna, nga era ojjuzibwa, era ng'ozza bujja, era ng'owanga obukulengero oba kyetuyita body chakra zo ez'ensi eyokutaano. Abaagalwa, gano mayengo majja ag'ennanga eyokutaano n'ebirungo byago, era nga bigattaganya obutafaali bwaffe bwonna n'emibiri gyaffe gyonna nga tutudde ku sengendo na ttimba. Abaagalwa, Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wamu n'ebitonde ebitudde mu ggulu, wamu n'ebitonde eby'ekitangaala eby'obujjajja baffe mu bw'enjuba, wamu n'endi waffe, tubeebaza ku lw'obuyambi bwe muwadde eri abaana b'abantu, eri obwakabaka obwakantu, n'eri maama wammwe Nattimba nga muyita mukadde kano ak'amakyusa. Leka kibe era kibadde. Abaagalwa, ndi ekyo kye ndi. Katonda abawo omukisa, atenderezebwa, agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.